ensozi ezo bw'oziyimirirako olengera ebitundu bingi nnyo okutuukira ddala emubende n'okuyingirira n'okulengera ebitundu ebimu Masaka. Amataka ago gonna omusajja John David Wasajja yagatunze nga agaguza Jerusalemu sale. So mwenna abantu abali eggomba mukimanye bulungi nnyo nti mission etwala amataka gammwe era bannange nazimba ku kkuuna ŋŋombe zifuuse ŋŋombe. Mission ezitwala amataka gammwe Jerusalemu sale ng'akozesa musajja mukulu David Wasajja Buganda Land Board Charles Peter Mayiga ke kabinja kali mu kutunda ettaka lya Buganda. Era mbalabye nga muli e Bungereza, muli mu America, muli mu kusagambiza, muli mu kulya ssente, basitudde abasajja Abaganda, bali mu kweyagala, naye ng'ate ekiri ewaka kissa kinegula. Kale njagala bbagaliza emikisa emirungi, muli mu kulya Katonga jjula. Obuganda babutwala, mwesudde gwa naggamba. Naffe nga bulijjo tujja bagamba ebintu bino ate oluvannyuma mujja bitegeera ng'obudde bumaze okukola ki, bumaze obubagendako. Era awo ndowooza olw'okuba nti essanyu lingi nnyo biriro biri mu kuvuga ŋŋombe ziyita, saagala nnyo balwisa, njagala okusinziira ku mberegera maaso ndowooza nadde mbagambye bawa information ekwatagana ku Ronald Mayinja obanji kola engeri independent ku nnaku lwokusatu nsooka endeka abalabo naboogera information yaabwe yonna bagimaleyo bulungi nnyo ndyoke nzijimbawo information eyo nga saagala gigata na information eno eyolwaleero. Ndowooza kandizaavinga information eyo jjo ku lwokusatu bawa information nga abalabo nabo bamaze okukola analysis yaabwe nze nzijimbawo information entuufu ekwata ku mukulu ono kiki giwaji yatandikira atuusa atyawo na biki ebire byamutuka mu mutamanya bitajja mawulire zomutegedde bulungi. So nno embeera bwe tuweyimiridde naye nga sinafundikira ku vidiyo eno olwaleero njera bategeeza mwenna abasajja n'abakazi Abaganda ebigambo bino bye njogera muyinza okulowooza nti nina gwe nnyonoonera erinnya, nina gwe nzitira ekitiibwa oba nabwe sikiriziganya naye. Nedda, ekyo kikyamu. Okuva lwe nazuula nti Abaganda abamu balyankuzibwa nnyo okusinga okwetegereza ensonga ezikwatagana ku buwangwa bwe nnono n'eggwanga lyabwe, we nazuulira nti nina okujja okwogera ensonga zino, si buli gw'olaba nti ayambadde busuuti nti ategeera, si buli gw'olaba nti ayambadde omuteganswera nti ategeera, si buli gw'olaba nti aseka aba ategeeza nti aseka, si buli gw'olaba nti ayogera ekigambo twesiimye ku lwa Buganda bwaffe akitegeeza. Nedda, abamu makwekansaamu, abamu nkwezenge, ngera bangi beeyita amannya ag'ekiganda tugenda okuzuula ng'obudde butugezeeko nga si basajja na bakazi Baganda. Era nga Museveni bw'akola ebintu bye essaawa zino Uganda, essaawa zino twandibadde bataddewo ne public holiday olunaku lw'enkya ku Mande nga terikukola okungubagira abaana baffe abatokomokedde e Somalia. Naye ebivulu bigenda maaso mu Uganda, mu America bigenda maaso, buli mu Uganda omuntu ofa nga tekakyali mawulire, tekyali kongo baka kuba Museveni kyayagala okeepinga media yonge eri mu kukola bintu bya kiseegu nga abantu tebakyafa ku bintu bikwata ku nsi yaabwe. Ebivulu biri mu Uganda, buli kimu kirimu kutambula, buli muntu akola byene, teri afudde ku baana batokomose, naye ng'abaana bano ekyabasizza bayingira okusevinga eggwanga lyabwe n'okufuna ekikibule magali ddiba. Naye nga basajja bali mu kulya Katonga jjula, ngera okubuuza gwe omusajja n'omukazi eyayambadde busuuti n'oyambala omutege enswera n'ogenda mu konferensi ya NRM gyemwalise Buganda bubu nga temumanyi kigendererwa kyayo, lwaki muwerera abaana emmana mubafunira abagezi bajje mu America? Lwaki muwerera abaana bamande balinnya ne bagenda Bungereza ne bagenda mu Europe? Abaganda oba Abasoga oba Abanyoro, niwuunya omuntu agaa nti awagira NRM ng'oli mu diaspora era ng'okwata dola 12 bazikuwanga enguzi otandika okuva mu nsi yo, ng'olowooza Uganda eri waffe 12, ng'olowooza mu America w'otudde singa bannansi baagiryamu 12 eza dola nga ge omuzirya, muba mugenda kulowooza eggwanga ligenda kubeera luddawa?
Omusajja nasituka okuva e Kampala tabulidde embeera Ssaabasajja Kabaka mwali, tabulidde kiri mu Buganda, wadde abantu bafudde takoze posti naye ajja azunga ali mu America babuulya bintu bitakwatagana. Baalese bamaze okutunda ettaka lya Buganda bazzeeyo. Bazze bonna. Nga nazze omu Kiyimba Freeman gwe baguze ettaka ly'emitiyana kugombola. Liizi ya myaka 10. Namala nembakuba n'emulimira n'agiguza Mutasa Kafeero. Mutasa Kafeero yatwala ettaka ly'okusaza ly'ekyaddondo n'amala okutta Kaggo Agnes Nambirige bamutta nga n'olumbero Agnes Nambirige Mengeru tulidde ganyo dwaya musimanyi baagala kumala kufuna official invitation ate bawandiikire famire bagikiriza okwabya olumbe ate nga neyavaako okufa kwa Agnes Nambirige mumanyi bulungi nnyo nga namwe mukimanyi olumbe lwa Kaggo bukyanga Katonda amujjula luganya okwalizibwa lulimu emivuyo Mengo famire ina sente zaajo ebawandiikidde ngebategeeza nti baagala kwabya lumbe lwa maama waabwe naye Mengo mwesudde nampulira zibi mugamba nti mulina obawa official date mugimukolerako ebyammwe kubanga date zembawa simeziriko emikolo gya Buganda njera kubuuza waba emipiira gy'ebikobe gy'amasaza okuziika mu Buganda famire tezisika basooka na buholdinga okuziika era bwe Katikkiro bwe batukkiriza kubagamba nti kale ku lwa Buganda olw'okuba nti oli yali muntu waffe olumbe Kaggo gyali yeetaaga ebbaluwa Fabio na mwaji kyankalanya njira tegeeza n'okutegeeza Ssaabasajja Kabaka n'okulu makutu taata munnange emmotoka za Museveni ziyamayiga okuba basajja baba bagombola ezisinga obungi zaabaweebwa naye n'emmotoka gyebaali wadde omugenzi Kaggo Agnes Nambirige abasajja bakulu abo nga n'emmotoka ebaali bagimuwadde ng'agikozesa emirimu gya Buganda nga bw'asasula n'akasente akatono nga sente zibaliga musajja bwe ziggwa emmotoka bagimuwa emmotoka bamba ne bagimuggyako nga n'essente yali amaze osasulako tebazimuddiza baateeka enninga ku famire ne balyoka bagereka buli omu ne bavuma buli omu ne musajja mukulu kawaasa abaasi nawe n'ofuuka omuyayi w'emengo n'okankanga famire Agnes Nambirige Kaggo olw'akamotoka omumotoka Mengo mugifudde kyakusekererwa nti kati Obuganda buli muntu awadde aweereza Obuganda afuuse wakusekererwa famire ya Kaggo mukivudde kyakuzanyirako omukyala aweereza Obuganda nga teyisiseemu ekyamutisa kulwanira ttaka lya Buganda ly'essaza ly'ekyaddondo nga jjene tyakozeseza Mutasa Kafeero namwe abali mu America njera bategeeza abaana ba Mutasa Kafeero bali mu America muzibumuli mu kudiringana gonda bambega nkibagambya jansi bansi begino mpawabire kubanga kitaabwe by all means yali mu nzita ya yani yali ngakolagana basajja mwe batta Agnes Nambirige nalyo kagamba yagamba kati mwe famire muzanyirako nga tenze mumanyi nakola mama wamwe kaniuza basajja bakulu haji Mutasa Kafeero fasi nsero abasajja Buganda Land Board mufaki n'ensero n'abasajja bali Mengo mufaki n'ensero emmotoka omukazi gye yasasulako sente ng'ate siteeti yakibawa nene mugisika ne mugitwala nga mmaze obwogerera bafuukule abaana bali zoninga out mutandika obwo ngamba abaana bakaggo tebalina mpisa twamala ddo kizuula nti gy'okoma okubeera pulayiti oba ow'empisa ofuuka musiru bw'ovaayo okubuuza ebibuuzo lw'ofuuka omukyamu era lw'ofuuka omuyaaji the moment omuntu ayambala ekkanzu ng'asigadde mufere Obuganda busaanawo omuntu ayambadde busuuti naye ng'osigadde oli mufere kitegeeza Obuganda busaanawo kati tudde ludda waffe abasi kawaasi omuntu yateebwanga nga buli muntu agaddewo ekitiibwa abasi kawaasi kanne wegatta ku kibinja ky'amayiga ekiri mmenge kiri mu kufera n'okutiisatiisa abantu ba Kabaka gomu ku matabade batiisatiisa famire y'omugenzi Kaggo nga mulwanirira akamotoka yali asasulako ne sente n'olumbe lwennyini muganyo bawa official letter abaana baneddemu okwabya olumbe lwennyini mwokubawaanikira obategeeza twagala kwabya olumbe lwa Kaggo kubanga yali mukozi wa Ssaabasajja Kabaka ne mbabuzaabuza enkya tebabasindikirako bajeti yakwabya olumbe lwa okubasaba omuno gw'ettooke wadde entamu nedda ne mukifudde okubakuga olw'okuba nti
bwana yali byolumbe ngati muntu avudde mengo mugenda baga ndi bana bampisa byabana tebeta agasente za mwe nokuba wandikiro bategeza bategeza ko ngo muntu okutegeza abali bakamawe nti mu tugenda ko byo olumbe wo mukozi wa mwe kubategeza so simwe kuteka omuziziko na kutandika kuisa maso mbada bo mugenzi ngati wali chimbawa ngana mataka bona mwaga twala mamuloza tumugenda kufa nze munange sina buzibu na muntu nensa sira nyo muganda atulawo oyambadde omutega nswera oyambadde busuti onyiridde nenga temanyo buganda webuli nkubuziza omuganda omwana omuganda nakiwuka nasubuga kyafuna omulimu mu Uganda bebali ya Saudi Arabia bali mukubonaabona bebali ya Dubai basula ku nguru mu majja bebafire Somalia bebatwale Congo kuhanga temu manyi jamasaji ya wembe ni mengu mwondaba politician bali wazi kusanya Uganda goroza wachibuli ayogera kulumbu ya mwogera kagama tu msaji ya mwuzivu nyo kuhanga na sumula chivari wa sibi chivati vata mbalga ni nsete gire karateza ngeje sitia mjabi wa gamba bide bitumu mjabi ulida kuhanga sagra Uganda sane kuhu bali imbuza wa jajia bangi jendi wa sanga nti wakora wocho Uganda anga busana wu jati nangi naliku umwa basirika neda sisu wala kusirika sisu wala kusirika mkwatesa wa sanja kawaka mutile mchitorilo msanja wa tutaina dagogera ino wamutekako propaganda wamutekako blaka meilo uina danya uge bubi nziranga ne mpulire omulangira je ndogo mumbejja kabiro na vuka bogere bigo ku social media nja kulizo ninga out gera kubuza omwaka saba saja kabaka go yazalirwamu okutuka okufuka kabaka wa Buganda mwali uddawa woya woya yu bwe tuba tugenda mu makerezia oba mu makanisa nga wali omuntu agenda okuwasa mwana munne baba wenna kubuli omwo kuleta okwemulugunya kwe mu kanisa eri abagenda okufumbiriganwa era ne kuna kuli bagenda bagatta bakubuuza nti wano nga tetunagatta bantu wano waliwo omuntu yenna eyemulugunya ku bufumbo bwa bano bwabataliiyo ne bamala bagatta toddamu kukuba mu mirombo ki Ssaabasajja Kabaka ennaku z'omwezi yazizaalwako muzimanyi bulungi nnyo era n'agenda n'abikka akabugo ku kumbiro ya kitaawe mulangira wamanyikiddwa olw'okuba nti abaganda twasenzanga buli kika kya muntu Museveni olw'okuba nti yalimu okufuna kyeyali ayagala mu Ssaabasajja Kabaka n'asalawo akozese enkwe ezengeze okutandika okwogera mafuukule okuva mu 1955 bwagala tugamba nti abaluwa bali tebategeera okusinga mmwe era ggwe Museveni ng'otwala akawala ataka okulinga oluggya lw'essabo wali ogende bwongereza okwogereza Ssaabasajja Kabaka omwogereza ng'ani bw'omuyirangira ga nti gwalina okubeera ku nnamulondo ya Buganda wali luddawa baali bakusiima omwa lwaki gwe twalina n'obikka akabugo ku njulu ya Sir Edmund Muteesa lwaki bitandise mu 1985 wali bitandise 1986 1999 awo biyingira awo yazali wa 13 apo 1995 mwetano je miaka kaga 8 mwali luddawa weya weya yu ezembelezo kwebuza amagezi tugenda zikiriza nga tusobola okwogera tusobola kuchusa byaliwo n'olyo lize ndi mumbejja ndi mulangira simanyi lulogota n'olyo ngo lyazize simanyi ali kempewo ajja ye bajjagala waliwo mulangi waliwo kabaka abera kempewo waliwo kabaka abera kempewo atina kino kanchi babi na kino kanchi babi kule mu kitegero lwa lero mbara ku social media nga babafera mwe ku byemizimu omuntu ali kempewo omuntu ali kempewo teyenyu myako era wabali kempewo nga tamanyi zimukwata ne zimutulako ne zimwogeza abaddewo n'ategeera
nenda abanji kuno social media musimanyo ndo alikempo yaba moya na tebazogere na buogereze mpewo za buganda nga muntu alikempo yeyogerera bwebe kulimyo kutegera nti olikempo esolo kujje bongereza noli nyogula ticket yenyonyi noli nya notegero tegera ngo likuchija chewa mwezi bayitempo bwo chiba yitempo bwo oyizo kuboni oli Sudani ngoli kempe nga tomba nyinga zikwa galo dewa kosolo kutambula kuve juba mpaka kuchija chewa mbasa ka kubigerenga totegede ngo atusedda neba nabona kushimija smedi kempo ya mwena smanyi kempo ndiko muzimu gwe empewo tebazogerera tebazikubira sito tebaziwandika mbutabo ate empewo zerondera entebe yazo tebazirondera entebe empewo zerondera tebazirondera entebe kuzinatuula era walaze mpaka nga gwe ino kubera entebe yazo zinzo kukola kefujo zinzo kuswaza okomekereza nobulambo busudde mwakaba omuntu ali kempe wote bamusabira taona ndebonole tani ne mukola duwezi fana zitya taona paka nga amazo kukiriza chali obanga amazo zisiba oba amazo zisamirira ebintu bibereebi either wali mu diaspora basobola okugenda ne bakola emikolo ez'okusiba empewo ne basooka bazizika nebazi sala zisokezi umulemu mpaka runo da boda nota andikira hao obo zisamirina teba sabira ampeo musimengi ne mchachi musabino neda teba kulia sente zonjo mtu walike mpeo ba musabira nezi mvako mwela kwa mastani gamwe majini kiba italubale teba musabira kubanga no yaganda musabira oyinzo kuvanga lego ebaze kujemu obanga ofudde ngachoza nyira ko tuchimanyi eje agabira majini gamwe ebitegeba gula mu family obe bibini saba saba jimbira na naye kiba gitempo kotugiza nyira ngo tubagitola mu kanisa gisabira sime muziki tisime gisomera duwa nedda empo zisigara empo jenda gomusa ku social media nga yogoza ndiko musamba gosime gwa gwa namba gani ndikempo ya gundi ani tebazogirira ali kempo te yeso ma ah tayogera tayogera mwe mujja mu chachi ne bagamba no we busa mu bank ago bibitega bya mwe mijini je mu bibagura mu family giba yonka ne empo te bazisabira empo kugambe zili processes B. Boba wali nga toina access kumpoze wa mwenga bozi goi gozi goi nozi samira bakore le mikoro baso keba zitele keba zifuji keba zisibe bono mali zori okotu keyo bazi samirili oboko zisamirili zimara neli sigade teba kugia sisi teo sumuro ziduka no teba duka ampeo kati mwe awali yeyo ababu zibabu zibu omuzungu ya chasi nzo kusamira kumsikuro bama nyobu wangu wa wabu ineni nono mkusako Charles ne kwenro ya fa mwala bintu bingi nyobu wangu wa neni nukatingaba chabi kola neni otundi omusajja ali wali avude kunono jenenga nebi nchibu wakula mkusako Charles ya wantumu tumuhabi ya tegeleza bako ze senkole liye yabu yobu wangu wa neni nono notundi omusajja ambu urubugo sitani uruwao umuzungu ya kolo urubugo ya gari jamuchimo pamba ewa furu olugoye mukandali ya tuwa lweru bogo tulu ya mutuba ne tukomaga ne tulu ambala zengwezo saso ko kwambaliwa katugobaga ati sitani ngato muzungu ayagala tu owninga kitegezo ina chi what do you own you have nothing to own kitegera olubugo olugoye like any others ngabo no gadi zile suke engele za masada zaba sikama basaba abachi zosulamu mu nyumba yo simesulamu simesu kama 12 teri suke singa lugoye teri matiri yesinga lubugo oba teri matiri yesinga lubugo kebere suka teri yo mwena abadde ku internet mula byengeri gye basizzaako Charles bamuyisizza mu buwangwa n'obulombolombo
gende India. India wa inawa katonda wa suka mbikumi evitano. Era buli muntu akirizibwa okusinza katonda bwamu agadde. Aba silamu basinza Allah jebali. Aba katolika basinza Yesu jebali ne katonda. Aba protestanti jebali. Aba lokole batandise. Aba sinza Hindu. Aba sinza buli kimu jebali. Nga buli kimba kikola teri abakuba ku mukono. Gende China. Gende Singapore. Gende Malaysia. Gende Japan. Gende Luddha aba sinza Buddha buli yomu jali. Nefe wafe mulemeddwa okutegeera ekikyamu ekibaliko n'ekizibu. Mutandise kwekubya mizi mumuleke mpi mumuleke obuwanga nene nno muzze ku bintu by'abazungu. Omuzungu akusiba katambala nakulaga ekyayagala naye nge babega alina kyaleseyo ekikye. Nabagamba olunaku lwe bayita Halloween Day, olunaku lwa mizimu egy'abazungu gye basamira, bagigulira omwenge, bagigulira engoye, bagigulira ebirawo, batambula basoloza ne ssente ku mayumba bulijjo tuddongo basoloza ssente z'okugenda okukola emikolo gye tumukimanyi. Nemo tunabasomesa batuusa ludda wa. Tunabasomesa batuusa ludda wa. Ogenza wa pastor tadiyo milioni kumi. Nengo okudde wame kuchijia chukwetagisa emitwalo abiri mwenji. Eno kye tuyita mentality. Ogenza wa pastor owaddeyo milioni kumi. Mukubanga ya akusalidde. Nenga togenda kusuka. Nenga ekyandibadde kiwonera ekintu ekyandibadde kikujjako kikutana kya mitwalo abiri mwechi. Abiri mweta. Nukuliko transport. Ogenda okulima ebijja. Ogenda okwata mu bibo by'abalongo. N'okola emikolo mitundu n'okugabula. Mitwalo abiri mweta. Owadde miliyoni kumi. Osize motoka. Nenga ne gyosige motoka. Wame kukijja. N'ebijja wamo sibirime. Tewali wadde nyumba abagenyi batuukira ne bugamba nti wamala tojja kumala nnyabo nkubuulira buli kimu kijja kuddeyo kirina okubeera. Mbabuulira ebya Kayisaali bya Kayisaali n'ebya Katonda byaki bya Katonda. Abapasita be mulaba baagenda okuyingira wa pasita bamayina babasamirira ewaabwe ku bijja by'ewaabwe bayina abasamirira kiddamu. Buli prominent pasita gw'olaba bingi tali ku national level, bingi tali ku local level, bonna balina abasamirira. Njagala ombuulire lwaki mugenda mu makanisa agamu pasita n'atula n'akubuulira ebizibu bye nga bituufu byebyo abakikoze atya? Abakikoze atya? Basamirira aina empewo asobola okukebera. Bapasita bakebezi. Tebakebera tebakozesa maanyi ga Katonda. Bakozesa mpewo ezaabwe ze baleka basamiridde balina bakongoza basamirira empewo ezo. Kyovola jala gamba ekizibu ng'okimanyi ti kyekyo n'okwata omusimbi guno ogutokomoka n'ogumwa naye nga tasolovinze problemu yakubuulidde kikubadde ku bwongo n'otya ono omusajja ng'amanyi. Tamanyi ewaawe yaleka asamidde sina kindi gali mukongozi. Na kubulira ekizibu kyo nga nawe kimi kye kikuleese nga tufudde omusajja agenda Katonda nedda mujja kulwawo okutegeera bagenda bafera nkugaye bapasita basinga obungi bonna naddala bene enzikiriza ne yabalokole ebitundu kyenda ku buli kikumi bakozesa mpewo z'ewaabwe bwe zibasize ewaabwe bakozesa amaanyi ge bahagula eyo gye bagenda bagasima tugenze kuwumulamu tugenda bye balina okukola kati gwenojja naga mwana wange kizibu kyolina nga kinene gunde bakutambulirako of course ngera kimanyi bakutambulirako noga mwana pastor akola naye nga takuwadde solution babesinga ku bye basamirire waabwe oba bo kubanga bayina empewo ze bakozesa mu mayumba gaabwe machachi gaabwe oluzaki bova mu kyaki yosirana nkubuuza lwaki bova mu kyaki y'omuntu gwe pasito mulogen pasito endala pasito mula osirana amaka eddiini endala ziri endala sizinaako obuzibu kubanga bo bakubuulira okusinzira ku bayibuli bwesoma era ne bakubuulira kakigambo kyako neene yabalokole eneeneeneero njagadde mbaawulemu eyabalokole eno abo basamize bennyini. Basamize achuwakana gendo chivuzeko ebitundu kyenda ku kikumi bonna basamize bakozesa
empewo zewa eri eje baba samirira bayinda je bagenda nga bayina bakongozi baba samirira najje nakugamba ekintu okimanyi kyekyo nenga takwadde solution buloga ni pastor akora ekigendo kutasa kudda wamwe kintu kya mitwalo 10 kwetaano no spending a million kubito bitagenda ku banna na kula baka katu naba chade mukirizo kugenda kwangi kuno enswasweta ya mayirege ngarabi nzo kwangi ukoze bagambi tusikale kuroksa tungambalida information yekwata kumayinja abala muna baka baogere nzenja kujansani kile mumbe kuroksa tumuli chumu chileke chitamulayo chino kubela mwe beledemu ensi ya mwe abali mukulia omulo kwe suge jinga muli mprogramu za enale mweza maiga za tambuza mwona imbagara nyo muli mukulia katonga jula sente muzigie mulie mungi sede za mwe na ye chigendo kuwa mwe vila kachiva gambi mwana chomo ganda achafuna umulimu e Uganda mwana chomo soga achafuna umulimu Uganda mwana chomo giswa achafuna umulimu Uganda mwana chomo rugwa achafuna umulimu Uganda afuna umulimu Uganda mwana chomo chomuchori achafuna umulimu Uganda mwana chomo nyora afuna umulimu Uganda mwana chomo tola afuna umulimu Uganda mwana chomo nyankole nakabala chasu kukula application wa mwa umulimu kuwanga temochimanyi tiaba sajin siwa jisangi zao na mwabuli bakula ne celebration recently ewe kapeka nga be baja ganya okumala okufu 80% okubanga mission eva jitu ukiliza iyo kubavu waza education system bajise economy bajise security food day nezitu kukufiru wa chikumi bagenda munkaga plus kuli wa domonti na uvuna nizo eyako zeko tweeting asasila familia za haba antu wako puli omu alimovije okunjo teka kwenye bivuru wano ye yambo dona gwesoka wabu ze wachi media ze kampala tezina chizayo gende kufa kwa wavumu kabo na wafude wachi tima nachi wayo gende zona zisilise kweziti kuhanga ye nkula ya amu 7 ya capturinga media chagala chichita kwa chatagala chichita panai tusikane kulokusatu video ijja kuba ya mutanya nyo kulokusatu mukaba 10 na 10 program ibade buli byabulange mengo mwenda batwaleta kale ya Buganda na bali egomba mwenna mukoze kamanye nga koza no wabwa ettaka tilitambula tilitambula ettaka tilitambula ettaka lisigala wo ateera tujja basa nyukira nyo kubanga nti ettaka eryo mugenda de kulaka ebintu bingi nyo byetunasanga ko oluvannyuma wabazukule feba nasanga ko fetu jako ya galoro vanyuma umanyase kama kusoka si ya seka ukunyumirwa asemba yo ya seka obulungi nnyo nga mfundikira buli muntu yenali mukola era nga okola oyingiza akasente kola nga bw'olya kubanga omusika teyebaza teri yali yebaziza busika nkiddamu buli ali mukola oba oli mu diaspora oba oli mu Uganda ng'oliwo nawe oli mukola ngofuna kibula magale ndiba kola kasente konga boli yako kubanga omusika teyebaza jagala umbulira omusika omu yali yebazizo obusika tabangawo rensonga nti naye abera nsanga bisibe kyovula nti obusika obungi abantu abasinga obungi basanga we basikidde ne babitunda amanyi goyo yabirekawo ne gafa ttogge kola nga bolya rensonga nti omusika teyebaza naye yomu ku gurupu yabansanga bisibe ku kikumi abasika abatukiriza ovunaanyizibwa n'okudda mu migere mituufu ebyo basikidde baliko 10 ekyenda bonna basanga bisibe tuza mukitegedde bulungi nnyo kolanga bwolyako kubanga ne wozikola teziwera ne wozikoze neziwera ate olunaku lwoserengeta ekaganga bo abatamanya ngamba baagala ebingi babitwala ne becya so nga ate gwe yabibonaabonera obirese kungulu kolanga bwolyako kubanga omusika teyebaza musika ali mu kigurupu ky'abasanga bisibe abasanze biwedde tamanya butya bwe wabona abona ng'onoonye maali eyo ali namu abanoonya ensimbi nga bagenda okugenda nazo namwe mbatumiddeko atasobola kuwummulako nawe nkutumiddeko nga ggoloza nti ensoga enagikungula teri agikungula ne Yesu kennyini yajja tubonaabonera n'atukula ebituufu twamuvamumuwaniza b'emiggo takyasobola nakudda kati kubanga kati babakubisa nnyukirira nti ya gaasi na masasi luli wampubisanga miggo naye ekyamu tisatasobola kudda olw'ensonga nti abantu bakambwe nnyo kati munneekolanga bw'olya kubanga abasika nabo bansanga bisibe tebeebaza mukama bakomere.